Ah, Honorable, owulira otya omulundi gw'ogusoose okuyingira ekizimbe kino? Ah, siwulira bubi era nyina kusanyuka nga nze abali tayingira nkuwano mu parliament okumala emyaka 2 nga sijjaawo, naye bankwatira nali sinaba kubeera nga nyingirawo wano kubanga nasooka nali mulwadde, ate oluvannyuma bwe nali omulwadde mba naakawonaawonamu kati ate oluvannyuma aye ne banteekako ebisango ne bankwata. Era leero mugenda kuwulira kye bayita maiden speech. Nze neetegesedde era ndowooza munnengera ndi simaati kungulu ate ndi simaati ne mutima. Wagiguzeewa kubanga abantu bagamba akagato k'olubege wakawonye, ate bakusekerera akagato k'olubege. Temulina kye muŋŋamba, temulina kye muŋŋamba. Era ku mmwe muba akayagala okuwasa nga mmaze wano okukola maiden speech, suuti nja gimwazika n'akagatto. Bano bagala tukolera kabuyala netugona ne bwetugende.